olw'omugaso abakadde bayite bajjajjaffe gwe balina wano mu ggwanga lyattu Uganda. Gavumenti kyeyava esalawo okubawa 2,200 buli mukadde aweza emyaka 8 n'okudda waggulu buli mwaka okusobola okubayambako. Abalwanirira eddembe ly'obuntu nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Flavia Kabahenda bagamba nti gavumenti yasaze ku nsimbi zeebadde wa abakadde okuva ku 72,000 ezibadde zeetaagibwa okutuuka ku 12,000 obubaweereddwa mu mbalirira y'omwaka guno. Ujia ya obuwumbi 12 mmiliyoni 7 tuba twetaaga bwetaazi kibulako nga buwumbi 7 mukamu kumpi buwumbi 7 mu 2 katukole bwetuti naye buwumbi 7 mu 2 bwandira bise kuba kadde betulina neche bayitamu nokulabira dalanti tebakyayina bana waka nokulabira dalanti abana babo atebe baziika ne basigaza bana abazukulu n'aba abaana bateesobola abagenda bajja gye bali n'olabira ddala nti eggwanga eryagala okutereera n'okutereeza n'okufuna emikisa emingi nga Honorable Page bwagambye lyetaaga lisosowaze nnyo abakadde bano ate nga tetulina na kwerabira nti abakadde be twogerako be bannannyini ttaka lye tukolerako mu Uganda obutundu 63% obw'ettaka erikozesebwa mu Uganda takali abakadde. Flavia agamba nti emyaka egyessalira gavumenti gyeweerako abakadde ensimbi najo girina okutunulwamu. Kyangu nnyo okukendeeza ku myaka empola empola nga bwe baali beeyamye kubanga mu 10th Parliament bwe baawanika emyaka ne bagiteeka ku 8 egy'abakadde okufuna seegi ate ne beeyama n'okweyama kubanga Honorable Peace Mutuzo, Minister of State for Gender and Culture, ye yayogera ngayogerera government nti mu myaka 3 eginaddako financial years bajja genda nga basse emyaka gino okutuuka lwe banaddayo ku myaka 65 kye tutalabye kubanga kati emyaka 3 giweddeko era tekikiraba ne mu budget ejja ya omwaka gw'2024 2025. Ababaka omuli Honorable Joel Ssebikaali akiikirira abantu b'entwetwe baagala gavumenti efeeyo nnyo ku nsonga y'endagamuntu z'abakadde kibasobozesa okufuna ebintu ng'obujjanjabi n'obuweereza obulala. Kino ky'okufuna endagamuntu kibeere nga kyanguyirizibwa n'emitendere gyateekebwawo musobola okugitunulamu URSB erinnya lyakyamye biki byonna olina okusasula ssente zigira biki ebyo byonna muyinza obitunulamu ssente zikendeera naye abantu ne baba nga basobola okufuna endagamuntu mu budde. Parliament yavuddeyo ku nsonga y'okuyambako abakadde okutereeza endagamuntu zaabwe nga n'ekitongole kya NIRA kiri mu nteekateeka z'okuzza obujja endagamuntu z'abannayuganda omwaka guno gwennyini era ng'omuntu asuubirwa okuba n'endagamuntu y'enkadde okusobola okufuna empya.